Yo, this is Rampant Killer DJ Radio. Happy Women's Day bakyala, ate nga nammwe abaami abakikwasaganya abakyala okubasanyusa mu buli nsonda, oba osanyusiza maama, oba osanyusiza mwannyoko, oba osanyusiza mukyala, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kansuubire nti muli malira disana yona gye musinzira okubanga ate mwekomere ku Fifi Jelens akagwa ate kubanga osubscribinga, subscribinga. Wano tuliwo kunyumirwa ate nga n'okuyiga bwe tuyiga. Olunaku lwaleero ngenda kuba nga mbaweerezaako ku bakyala engeri gye bakikwasaganyizaamu eruuyi eyo, batuleetedde ku musono, abalina obubaka bwe batuwadde obuzaamu amaanyi, naye nga si bonna kubanga bangi mbasobola bamalayo. Naye ngenda tandikira ku mukulu amanyiddwa nga Daudi Lutalo oba David Lutalo. Olunaku olwaleero amawulire gagamba nti awezezza egy'obukulu 32. Happy birthday, mukulu. Ate nga namwe mwenna abali wabweru eyo nga wazaalibwa olunaku olwaleero luno, mukulu oba mukwano, yonna gyosinzira, happy birthday. Omukyala amanyiddwa nga Zani Brown, era naye amawulire gafulumiza nga gagamba nti omukyala ono olunaku olwaleero awezezza egy'obukulu 30. Happy birthday, beautiful lady. Nga sinnaba kutwala mu mawulire gaffe ag'abakyala olunaku olwaleero, ngenda sooka ate nkuweko ku lugambo lw'omukulu ono amanyiddwa nga Ziza Bafana. Ziza Bafana tumumanyi bulungi nnyo nti yatufa bakula omuziki wakati w'omwaka gwa 2015 ne 2016, bwatyo n'abeera nga atutwala nnyo speed wali wonna, naye ekiseera kyatuuka n'abeera nga takyalabika bulungi mu nsiike ya muziki, era nga ze zimu ku nsonga zaavuddeyo n'abeera nga ate ayogerako embeera nga bw'etambula. Nga bw'omanyi, bannamawulire babeera bakunoonya ne babeera nga bakubuuza akaana n'akataano, wabulira wa wali otufa bakula omuziki, ki ekyatuukawo? Bw'atyo avuddeyo n'abeera nga atangaazamu ku nsonga eyo, ng'agamba nti kye yamala okuzuula oba kye yazudde nti music industry eya Uganda erimu abalogo bangi, erimu eddogo ly'amaanyi nnyo niri ddala, kwegamba mulimu ekikono n'okweremesa, naye ng'abayimbi abasinga mbu bakozesa ddogo. Era nga ye agamba nti oluvannyuma lw'okukizuula nti waliwo eyali amuloga oba waliwo amuloga, music walema okuba nga atambula, kubanga agezezaako okuba nga afulumya ennyimba naye ziganye okuba nga tezitambula olw'ensonga nti mulimu eddogo. Ye n'asalawo bw'ati abeere nga alokoka, era nga wenjogerera mulokole, awedde emirimu n'akayimba akayina akagenda okuba nga ate oba n'okuba nga kafulumye edda aka gospel. So n'agamba nti oluvannyuma lw'okulaba ng'embeera bw'etyo bw'eyimiridde, eddogo liyitirivu nnyo mu music industry, kwe kusalawo abeere ng'akola ki? Alokoka, agezeko okuba nga alwanyisa eddogo mu ngeri ya mwoyo. Era ye bw'atyo bw'akitegeezeza nti music industry ejjudde eddogo lingi nnyo nnyini ddala, abayimbi bayimiriddewo lwa ddogo. Okuddako eruuyi eno ku couple egenda mu maaso okuba nga ate enyumirwa wali ekiravulaavu. Ejjukira nti couple eno navaayo ne njibagambako bangi ne muntwala saketi nga mugamba tulina wolokoso, si bituufu biki, naye omukulu amanyiddwa nga MC Kats ku lunaku luno olw'abakyala avuddeyo n'akiraga kati nti munange amusula ku mwoyo si mulala, ye mukyalo namanyiddwa nga Caroline Maka, era ng'avuddeyo ng'agamba nti a man is happy as long as his woman is happy. Happy Women is what Day, bw'atyo bw'ategeezezza munange. Ng'omukyala gw'ataddewo si mulala, ye mukyala amanyiddwa nga Caroline Maka, ng'agamba nti omusajja abeera musanyufu kasita mukyala we oba omukazi ali mu bulamu bwe abeera nga muki musanyufu. Era bw'atyo n'amwagaliza olunaku olw'abakyala olulungi, oba n'abaagaliza mwenna abali eyo wabweru. Comments zigenze ne zibeera awo ne bagamba nti katusuubire nti onoomukwata bulungi, katusuubire nti kati saawa eno ye muggalana, nti tomugalabanja nga bwe wakola ani wakola fiya erulu yeri, naye nga omukwano gwo bwe gutyo gugwawo essaawa yonna ne gutambula, oluusi ne gutuuka mu maaso eyo ne gubaako ate ebigukwata. Ate ku lunaku luno lwennyini, omukyala amanyiddwa nga Babi Itungo, ng'ono nno omukyala asikiriza bangi mu bulamu buno obw'ensi eno, mukyala w'omukulu amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Sentamu aka Bobi Wine, avuddeyo n'abako obubaka naye bwalekera abakyala, n'akubiriza abakyala naddala bano abali mu bufumbo abakola naye nga bawoza nti nze ssente ya kikyala, n'abategeeza nti mulina okuba nga munange muyambako ku babba bammwe, wadde akasente ako kakola, mukateekateekeyo, kateekeyo, kateekeyo, obeere nga mukikwasaganya wali ne bbaawo, bills zonna muzigabane, leka kubanga ate omusajja omulekera obuvunaanyizibwa yekka yekka. Era awo wasinzidde n'awanjagira ne gavumenti ebeere nga eteekamu omukono gw'amaanyi nnyo mu nsonga z'abakyala, naddala abaana ab'obuwala abagenda mu nsonga oba abazza omukono emabega, n'abategeeza nti babeere nga bafa ku nsonga eya gundi zino zebakozesa, pads zebakozesa, kwegamba babeere nga abakyala bano bazifunira bwereere, kubanga kiri kya butonde, kiri nakyo, sigamba nti omuntu akyeyagalira, naye kijja kikyo, tekirina kubanga ate okisuubwa mu bulamu bwo. So bandibadde batunamu ku nsonga eyo ne baba nga bayamba abaana abo okuba nga bafuna ebikozesebwa ebyo. Ate ye omukyala amanyiddwa nga Farida Nakazibwe naye bw'atyo alina ebigambo byagenze mu maaso okuba nga ate awa abakyala, era nga ono tasosodde, atugasse wamu ffenna abakola ku street, as long as ng'oli mukyala. Agambye mwenna abakola ku street, aba bizinesi, abakola mu byobufuzi, mwenna mwenna abaagaliza olunaku olulungi. Ate ng'era atutegeezezza nti ye teyejusa kuba nti yayawukana n'omukulu Ssali, n'akutegeeza gwe wenna ng'oli eyo ng'oli mu relationship ng'ekusuffocatinga, ng'oli mukyala, omukyala tasaana kubanga ate ajolengerebwa. Tambula butambuzi, genda obeere ng'ate ozuula essanyu lyo. Ensonga eno nkulu nnyo. Abakyala bangi beesibye eyo mu bufumbo, bawuza banandaba batya, naye ng'embeera gy'alimu si nnungi. Ate oyo si yabeera omuggalanda waki w'abaami. Obulamu busobola okuddamu ate ne butambula bupya. Ye omukulu amanyiddwa nga Sesabate naye avuddeyo nabeera nga ayagaliza abakyala olunaku olulungi, naye nga obubaka bwe engeri gy'abuwandiiseemu, muganda wange, anyways, kambeere ng'ate mbukusomeramu si bungi nnyo, butonotono, ate obeere nga obulaba tweyongereyo mu maaso. Agambye nti, "Happy Women's Day to all women who don't have any rasa in their lives." Nga gwakola, ng'okola era nga weeteekamu obusente bwo, okitegeera? "May God bless you, badear." Nga gwe tolina lwasa yenna, ndowooza bwagamba bwatyo kyategeeza okitegedde. Nga gwe tolina gwokuula, tolina kuwaza bizinensi, tolina kuwaza ki, kwegamba nga gwe yeekolera buli kimu, kaviiri buli kimu, n'abaagaliza olunaku olulungi. Kakati nno ye Diana Victim avuddeyo n'abeera nga ate naye ayagaliza abakyala olunaku olulungi, n'agamba nti, "Every life begins with a woman. Respect and encourage every woman for what she is. Woman, you are always loved and appreciated. Happy Women's Day." Ng'agamba nti munange, obulamu bw'ensi eno oba buli kimu mu nsi eno kitandika naki? Na mukyala. Era n'ategeeza nti omukyala tumuwe ekitiibwa, tumuzzengamu amaanyi we gabanga gamukoze eki, gamuweddemu, oba okitegeera? Buli mukyala yenna yenna aliyo eyo, abina okuba nga asiimibwa olw'ebyo byakola, okitegeera? Era ng'omukyala ono embeera gye yayitamu, bw'ayogera kagambo nti addizibwamu amaanyi ku byonna byonna bye yayitamu. Omukulu bangi baavaayo ne babeera ng'ate munaye bamuzaamu amaanyi. Omukulu DJ Jacob Omutuze, mwana muwala Annie Tyler, mwana muwala Fifi the Queen, omukulu amanyiddwa nga VJ Junior, bangi baavaayo ne babeera nga ate munange bamuzaamu amaanyi, nga batwala omukulu amanyiddwa nga Rasa Saketi, nga bamugamba kye yakola kibi nnyo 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 nnyo, ekyokuba nga avaayo n'ayanikani Diana, okitegeera? So kati bw'avaayo n'agamba nti omukazi alina okuba nga addizibwamu amaanyi, akagamba akobeera nga ate okategerera ddala. Kakati ye ne mwana muwala amanyiddwa nga Nina Rose naye avuddeyo n'agamba nti, "To all women who have overcome storms and still working themselves, I salute you. Happy Women's Day to us. May we all shine and run this world." Ye bw'ati bw'ategeezeza. Kakati naye bw'agamba nti "who have overcome the storms", kikyategeeza nti mwena mwena basobodde okuba nga muvuunuka amaki, amayengo ago oba biki, emiyaga gyonna gyonna, okitegeera? Bwati otunulira embeera gyazze ayitamu. Jjukira nti abadde nnyo mu mawulire okuva omwaka guli we yatandika, we yagenda n'abeera nga ate abeera ne Daddy Andre, ne bagenda ne bakola emikolo byonna byonna byonna, obulamu ne butandika okukyuka, n'avaayo n'ategeeza eggwanga nga bwe yali ku njaga, naye n'asobola ogivaako because of Daddy Andre. So bw'otunulira statement gy'asobodde okuba nga akola, kwegamba naye alwanye nnyo. Naye nga nammwe abali eyo abalwanye mu kizikiza nga tetubalaba, mwena mwena muli bakyala b'amaanyi nnyo ddala. Buli omu alina olutalo lwayitamu ku lulwe mu ngeri ye emu oba endala. Muli bakyala b'amaanyi nnyo ddala, naddala eyo mu biyumba kyenjogerako mukitegerera ddala. Ate eyo omukyala amanyiddwa nga Desire Luzinda, obubwe bubadde nti, "Woman, just a reminder that you are the light of the world. Nothing and no one should ever dull your sparkle. Always rise above your fears and noise, for it only lasts but for a moment. Joy cometh in the morning, no matter what life throws at you. Quitting should never be an option. Happy Women's Day." Okitegeera nti agezaako okubajjukiza nti yemmwe ekitangaala eky'ensi, era n'olw'ensonga eyo temulina kukkiriza kizikiza kyonna kyonna kibaleetebwako, oba kizze kitya, oba kizze kitya, temulina kuba nga mukikkiriza. N'abategeeza nti okutya n'ekkerere yonna eboogerwako tebirina kuba nga biba bikka, mubeere nga musukkuluma okubisinga, olw'ensonga nti ebyo byakaseera buseera, si bya bulamu paka paka. Oba otegeera embeera eyo bw'ogeraageranyamuko eno ku mwana muwala amanyiddwa nga Diana Nabatanzi, bibadde bigenda mu maaso mu bulamu bwe. So agezaako okubategeeza nti ebyo byonna byonna bibaawo byakaseera buseera. Naye bimala ne bikola ki, ne biggwawo. Wabula gwe kyotalina kubanga okkiriza kwe kubanga owanika mu buli mbeera. Omukyala yenna yenna talina kubanga akkiriza okukola ki, okuwangulwa. So bwatyo naye n'abaagaliza olunaku lw'abakyala olulungi ddala ddala. Kakati ye omukulu Dax Katero naye avuddeyo n'abeera nga ate ayagaliza kibebi kye Shimomo 19 nti munange happy women's day. Njukira omukyala ono atubuzeebuzeeko, naye nga kyonna kyonna ekimubuzizaako mu maaso awo tujja kuba nga ate tukitegeera. Jjukira nti baali bakakola nika, naye takyalabika nnyo nga luli we yali akola ki, we yali alabika ennyo ennyo. So waliwo ensonga lwaki abuze. Ye omukyala amanyiddwa nga Veronica Lujja yavuddeyo ku lunaku olwaleero olw'abakyala n'atulaga ku bifaananyi bye ebya baby bump ng'ali lubuto. Okubajjukira abasinga obungi tetwabiraba, ne wenabagamba nti Vinka ali lubuto omwantwala saketi, ne mbagamba Vinka azadde ne muntwala saketi, kwegamba nga temubikkiriza olw'okuba temwamulabako na lubuto. N'owundi yambuuza nti nga tetwamulaba na lubuto, kaakati olubuto luluno yaluzaala, yazaala ennaku z'omwezi nga 2 January, naye ebintu bye yabitwala so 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 private, era n'ekifaananyi kye eky'emikolo egy'okukyala yakijjayo ku Valentines Day. Kaakati kino akijjeyo ku ki, ku Women's Day. Bw'atyo bw'asobodde okuba nga ate ebintu bye agezaako okubibikkirira ye mukyala oyo Vinka. Ye omukulu oba omuwala omukyala amanyiddwa nga Sheila Gashumba bw'atyo bw'alabiseeko ku lunaku lw'abakyala, ate nga ye Spice Diana alabikiddeko mu kakala kano aka black, oli alabikidde mu kakala ka red. Kati wano wentuuse ngezaako kulaga ku misono egy'enjawulo bamaama bagezezaako okukikwasaganya batya. Si bonna, sijja bamalayo, naye nkubirako akatonotono olabe munange engeri gye batuttemu olunaku lwabwe olunaku olwaleero. Ye mwana muwala amanyiddwa nga Lydia Jasmine asazeewo okuba nga atwambalira checked. Bw'atyo naye bw'alabiseeko muki mu sukweyoyo bw'asobodde okuba nga ate ye designinga eruyi eri n'ateekawo obubaka bwe. Buli omu agenza alekawo obubaka obwagaliza abakyala olunaku olulungi. Ate nga ye mwana muwala amanyiddwa nga Winnie Nwagi, omukoowu, era nga mukoowu nga bw'okiwulira, era abadde bwereere embeera ze zezo, naye alina byakwasaganyiza wano ku mabeere biringa biwojjolo. Design eyo nange sigitegedde bulungi, naye nga naye bw'atyo olunaku bwalukwasaganyizza n'ayagaliza abakyala olunaku olulungi ddala ddala. Oyo omukyala amanyiddwa nga Cindy Baby obubaka abuyisizaawo mu kavidiyo, era nga ngenda kuba nga nkakola ki, nkakulagako wano eno obeere ng'ate weewulirira ku bigambo byakugambye. Ng'ate munange wenkusiibula mu ddakiika eno yennyini, nkugambe nti beera n'ekiro ekirungi. Mbadde Fifi Gye nga bulijjo, atakuumira mpera ayongere okuba nga abankuumira. Mbaagala nnyo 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 nnyo, mweraba. Hey, hey, what's up, my ladies? This is Cindy Biebe. It's definitely the king herself. Now, today, my message is for the ladies out there. Now, one, hustle like a man, acts like a lady. And what I'm trying to say is be strong as a lion, but as graceful as a deer. If you can master the ladies, then life is going to be way easier for you. Otherwise, happy Women's Day. I love y'all.